okuva esura 25 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Tegeeza abaana ba Isirayiri bakuleetera ebiweebwayo byange nga buli muntu bw'anaakubirizibwa mu mutima gwe. Bino bye biweebwayo bye bali baleetera: zaabu ne ffeeza n'ekikomo n'olugoye lwa kaniki, olwefulungu n'olumyufu, ne bafuta n'ebyoyo eby'embuzi, n'amaliba g'endiga amannyika amamyufu, n'amaliba g'eŋŋonge, n'omuti gwa siita, amafuta g'ettaala, n'ebyakaloosa ebyokunyookeza, amayinja aga onuku n'amayinja ag'okutona okubeera ku kkanzu ne ku by'okukifuba. Era bankolera awatukuvu ndyoke ntuule wakati waabwe. Nga byonna bye nkulagira engeri y'eweema n'engeri ey'ebintu byayo byonna, bwe mutyo bwe mulikola. Era balikola essanduuko ey'omuti gwa siita, emikono ebiri n'ekitundu obuwanvu bwayo, era omukono n'ekitundu obugazi bwayo, era omukono n'ekitundu obugulumivu bwayo. Era oligibikkako zaabu ennungi, munda ne kungulu oligibikkako, era olikola ku yengula eya zaabu okwetooloola. Era oligifumbira empeta nnya eza zaabu n'oziteeka ku magulu gaayo ana, n'empeta bbiri ziriba ku lubirizi lumu, n'empeta bbiri ziriba ku lubirizi olwokubiri. Era olikola emisituliro egy'omuti ogwa siita, oligibikkako zaabu. Era oligiyingiza emisituliro mu mpeta ku mbiriizi ez'essanduuke esitulibwa engano egyo. Emisituliro giribeera mu mpeta ez'essanduuko, tegiggyibwangamu. Era oliteeka mu ssanduuko obujulirwa bwe ndikuwa. Era olikola entebe ey'okusaasira ne zaabu ennungi, emikono ebiri n'ekitundu obuwanvu bwayo, era omukono n'ekitundu obugazi bwayo. Era olikola bakerubbi babiri aba zaabu mu zaabu empeese mw'olibakola ku nsonda bbiri ez'entebe ey'okusaasira. Era kola kerubbi omu ku nsonda emu ne kerubbi ow'okubiri ku nsonda endala. Bakerubbi n'entebe ey'okusaasira birukola okuva mu zaabu emu. Era bakerubbi baligolola ebiwaawaatiro byabwe waggulu nga bayanjaza ku ntebe ey'okusaasira ebiwaawaatiro byabwe, nga batunuuliganya amaaso gaabwe. Amaaso ga bakerubbi galitunuulira entebe ey'okusaasira. Era oliteeka entebe ey'okusaasira waggulu ku ssanduuko, era mu ssanduuko mw'oliteeka obujulirwa bwe ndikuwa. Era okwo kwe nnaalabaganiranga naawe, nange nnaanyumyanga naawe waggulu okuyima ku ntebe ey'okusaasira wakati w'abakerubbi ababiri abali ku ssanduuko ey'obujulirwa, ku byonna bye nnaakulagiranga eri abaana ba Isirayiri. Era olikola emmeeza ey'omuti gwa siita, emikono ebiri obuwanvu bwayo, n'omukono obugazi bwayo, n'omukono n'ekitundu obugulumivu bwayo. Era oligibikkako zaabu ennungi, era oligikolera engule eza zaabu okwetooloola. Era oligikolako olukugiro olw'oluto okwetooloola, era oligikolako olukugiro olwayo engule eya zaabu okwetooloola. Era oligikolako empeta nnya eza zaabu n'oziteeka ku nsonda ennya eziri ku magulu gaayo ana. Kumpi n'olukugiro we ziriba empeta, zibeere ebifo eby'emisituliro egy'okusitula emmeeza. Era olikola emisituliro n'omuti gwa siita, era oligibikkako zaabu, emmeeza esitulibwa engano egyo. Era olikola essowaani zaayo n'ebbakuli zaayo, ebyokuteekamu ebyakaloosa n'ensuwa zaayo n'ensumbi zaayo ebyokutuluza. Olibikola mu zaabu ennungi. Era oliwaayo ku mmeeza emigaati egy'okulaga mu maaso gange bulijjo. Era olikola ekikondo ne zaabu ennungi. Ekikondo kiriweesebwa, entobo yaakyo n'omukonda gwakyo, ebikompe byakyo n'emitwe gyakyo n'ebimuli byakyo biribeera bya zaabu emu nakyo. Kiriba n'amatabi mukaaga ku njuyi zaakyo, amatabi asatu ku buli ludda. Buli limu ku matabi omukaaga liribeerako ebikompe bisatu ebirifaanana ng'ebimuli bya kaluwa. Omutwe n'ekimuli n'ekikondo ebikompe bina ebifaanana ng'ebimuli bya kaluwa, emitwe gyakyo n'ebimuli byakyo, n'omutwe gube wansi w'amatabi abiri aga zaabu emu nagwo, mu matabi omukaaga agava ku kikondo. Emitwe gyago n'amatabi gaago galibeera ga zaabu emu nakyo. Kyonna kiribeera ekyaweesebwa ekya zaabu ennungi ekimu. Era olikola ebyettabaaza byakyo omusanvu, era banaakolezanga ebyettabaaza byakyo. N'ennamagalo waakyo n'essowaani zaakyo ez'ebisiriiza biribeera bya zaabu ennungi. Ne talanta eya zaabu ennungi bwe kirikolebwa n'ebintu ebyo byonna. Era weekuuma obikole mu ngeri yaabyo gye walagibwa ku lusozi.